finally buli kigambo kye ngenda okwogera wano mbadde nsaba kitwale nga kya makulu era kiwunirize kubanga mbironze munabwegendereza nkozesezza ekigambo wantandika nti finally ekyo nno kitegeeza nti kyaddaaki oluvannyuma lwa Eagles Production okutondebwawo Geoffrey Tayamisa, Semakula Ronald Mayinja, Fred Seruga, Maiso, Neseka Mate. Bata niko kuteka mwaba na abawala. Iranga Catherine Kusasira, yeyario mkubo. Abawala man, bagenda bagabani wawa kubasajja bali, baba yambenga kukuba yiza enyimba. Nokuba wabula mungeri yoku imba mo, etalie mo. Era bwato, Kusasira yafuna Seruga, nga yagenda okumubulira ekyokkola. Mubyokkola Seruga, byeyabulira Kusasira. Mwai mno kuyoyotera ddala na mgungu. Era yamuyoyota mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa. Ennungamu eri ku mutindo. Kakana ne bazaala n'abaana ab'enjawulo. Olwo nno bano entolobya ya Penny Seruga ng'agikwasizza maanyi. Awo ebiseera we bayimbira ennyimba nga zisuite I love you. Nkuyite nga linnya ki n'endala. Nga Seruga yawandiika Kusasira yayimba n'endala nnyingi era ne tubatongoza nti baddala bano beeyagala ne bakola n'ennyimba ez'omukwano bombi ozijjukira zisitima empya n'endala kyokka mu mwaka ogwa 2005 ababiri bano baafunamu obutakkaanya era kigambibwa mbu Kusasira yanobako era wano we yayimbira akayimba wafuuka bikadde ngagezaako okwetagulula ku mutaratibu gwa laavu ya Seruga kyokka Seruga n'amuddamu nti musajja omusajja yenna waali kiti kya muwogo w'okisula kiranda bulanzi ate nebinyiiza nnyo Kusasira n'okusinga Kusasira bye yali agambye okunyiiza Seruga mu 2010 mu mwezi ogwokutaano kigambibwa nti era mbu oba nti mbu nti ababiri bano baafuna obutakkaanya era waaliwo omukyala eyali azze wakati mu bufumbo bwabwe eyabakyankalanya omukyala ono amanyiddwa nga Julie abamu baamuyitanga Babura yali abeereyo ewaffe Masajja kigambibwa mbu yazaala omwana mu 2002 mu Seruga oluvannyuma lw'okusinkana mu 2001 era bwate kino ne kimuwa ebbeetu okubirangako okusaasira akasimu n'amwevumiramu nga bw'ayagala bwe yalabanga ng'omwami yaluddewo okuyitawo ng'alyoka akwata essimu ng'alyoka amuvuma ng'alina emabega n'ebintu ebirala bwe bityo bw'atyo ne Kusasira yafissaawo akanaku kamu n'amulumba okukakkana nga balwanyi n'omukazi oyo kyokka omukazi n'akunga ekyalo bawokye Kusasira n'ebipiira era bw'atyo Kusasira kigambibwa mupoliisi ye yamutaasa n'adduka bw'atuuka eka yakazaakaza bba Seruga ku muwala oyo wabula Seruga yajjayo bujja muggo n'amugamba wano wange tomubulizaawo ebyo wano Kusasira yategeka olugendo lwe n'agendako mu Amerika gye yamala ebbanga erikunukkiriza mwezi mulamba bwadda yasanga Seruga amusibiddeko obubwe nga buli ku mulyango n'amugamba takyamwetaaga bw'atyo Kusasira yagenda n'atandika okubeera ennansana gye yeemalira ebbanga ddene naye ng'abantu abasinga tebakimanya nti baana ababiri baayawukana olw'okuba baasinkananga ku bivulu era nga beeraga omukwano ogw'enjawulo nga bali ku siteegi kumbeeka tebakyagweraga Kusasira yatandika okuyimba ennyimba ezirumya ezissa abasajja ku minzaani era oluyimba olwasinga okukyaka nga luvuma nga teruva ddala ku mutima y'enkola eya takisi olujjukira bulungi kyokka ne bba n'amuddiza omuliro ng'amuyimbira enkola ya boda bw'oba ogikooye kyangu nnyo okuyita boda endala ne tweyongerayo enkola ya takisi nkola ya boda zaali nnyimba z'amaanyi nnyo ebiseera we baziyimbira wano nga buli omu atwalira munne bino byanjogerako bya mwaka gwa 2010 2011 ebiseera bino
kusasira yari abera wanyina omuchara Deborah Rwanda Genansana. Era kigambe bantu eno gye yafunira omusajja amanyiddwa nga Roger ngono yali musubuzi yali amusubuza okumuwonya ennaku era wano kwe kuyimba akayimba akakibanda ng'alumba Seruganti yeeyisanga kibanda kati yali afunye omwami agenda okumuwonya ennaku yonna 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 amwerabize byonna byabadde nga abonaabona mu kayimba ako akakibanda. Ebintu bya Roger byali mulungi kaningusa era okukakana ng'afumuddwa n'agobwa. Kusasira wano yafuna omusirikale wa Wembley amanyiddwa nga Titus Kiwanuka era mu kumwogereza yamusimbirawo emmotoka empya ekika kya Harry Kawundo ne kadi yaayo nga yali agimugulidde miliyoni 7. Wano nno kusasira yavaayo n'ategeeza nti omukulu bwe yali eyasooka okwagala yono nga era baayagala namu 1997 ng'asoma ku Dynamic SS okukakana n'amuzaalamu n'omwana nti n'olw'ensonga eyo Seruga yali abbye fasikati we songa ate yali deepest. Wano kusasira yatutegeeza nti yali awonye ennaku ya Seruga n'ategeeza nti Seruga yali talabirira baana nga tabaako kasente yadde era nga yali okufuna omusirikale ono yali nga kwegamba alabira ddala nga awonye. Awonye bannange, awonye, awonye. Kino nno kye kikyasinze okuluma Seruga kubanga yalabira ddala nga akati awo obulamu bukomye n'adduka mu studio ya DMS Records n'ayimba oluyimba oluvuma omusajja eyali ampasuddeko okusaasira maama w'abaana era yamuyita Zolo oba akayimba ako okajjukira simanyi. Yadda nno nga Seruga yayomba ebyo byonna kusaasira tebyamuyigula ttama yadda mwali yaye Kawundo kwevulumulira eno obusungu bwa Seruga nga bweyongera. Seruga yaddayo mu studio aleta oluyimba ate olutamanyi olwo mu kuvuma. Wano kigambibwa mbu abakulu mu kibiina mwayimbira baalaba ng'embeera esajjuse ne batuula n'abo bombi ne babakaka okuddingana era ne basaba kusaasira yeetonde kubanga omusajja yali amulumizza nnyo omutima ng'omusajja ekyazaako tewali akimanyi era ababiri bano kwe kukwatagana mu 2015 ne bakola oluyimba lwasonyiwa banno naawe daddy obanga olujjukira bulungi. Ababiri bano obwe bakwatagana kusasira katima kasigala nkalimuko eri katono tumireko ntamidde omwami omwami Fred Seruga Wanga ne kadi yali agituwadde nga tulina nnyo kye tumwetaaza era mu kivvulu ky'oluyimba luno ababiri baddingana mu butongole era kusaasira ne yeetondera Seruga ebyo byonna be yali amuyisizzaamu n'amwetondera mu lujjudde lw'abantu. Oh,
Ababiri bano balangirira omukolo gw'okwanjula nga bwe gwali guteekeddwa okubaayo omwaka ogwo, wabula ne wabaawo ebyalemera wanyinde okweggala ebyatuukawo era ne bagwongezaayo. Tekatugebulaza ebyebifuna awe ebyebifuna byabaawo baabijjawa baabifulumya nabiraba awo naye ng'ate nga tewali problemu, tebyali mu makulu kati tewali problemu. Sebo embaga yali ya mugwa 11 okwanjula. Nekisukamu ejja byakyukamu katonejja ate kati gwengerizo olibulaze olina okujja kuteekateeka obere yabe yanjulira abantu kati kino kyafuka kya mundu tekikyakulibbali era eteekateeka ezijja nga tumale okugiraagiramu wantu bembuguleuzibyale. Oluvannyuma lw'ebyo waliwo amawulire gaddamu ne gawandiika nti kusaasira zeemu n'anoba, wabula bino n'abisambajja ng'agamba nti kati yatuuka yatuula. Kusasira yavaayo n'ategeeza nti kati yawumula siye kusasira oli eyalinga azunga yatuula. Isiye oli gwemumanyi ono kusasira gwemuwulira kati mupya mulala ayagala omwami we atereza obufumbo banange. Okuwoya abakyala akalowooza abakyala abatambula wano nawali nagenda nayagala ono nagamba ndi ono mukyaye mantamye. Nze sigenda kunenya mukyala yenna akola kintu ekyo bwabanga kiva muntu we yamutima gwe. Nze sina bwe ntuma ninga ntigenda okuleba otu naye bwe kiba kiva kuntu bwe muntu gwe tali gwe balagira, naye noonyereza ekituufu ky'olina okukola ekijja mu mutima gwo ekijja mu birowoozo byo. Sanyusa mutima, sanyusa mutima gwo. Togamba nti kugundi akoze bwati kangende nkulebwe nti sanyusa mutima gwo kyegukola ki kyegwagala. Naye ate abakyala muyige okuyonja kuba mubaze omukwano muguze bupya, omukwano gutambula bulungi nnyo nga buddakiika mwami wo omuyiyizaayo ekipya ojja kulanga obufumbo buteredde. Wiiki ewedde bano ababiri Fred Seruga ne Catherine Kusasira basazeewo okutongoza enkiiko z'okwanjula kwabwe era nga kwanjula kusuubirwa kubeerawo omwezi guno ogutandika olw'enkya. Olunaku lwajjo bagenze ne bakyala ewa ssenga wa Kusasira ng'empisa y'ensi eno bw'eri ng'era yalewerekeddwako banywanyi be aba Golden Production. Bw'atyo essaawa yonna kaakati banyama ne bassebo nina essanyu okulangirira nti essaawa yonna tufuna officially omwami n'omukyala Seruga. Oh, my God.